omwana takula bulwayogera naawe omwana takula olaba wabiri olaba obwabiri otuuka n'obaako by'owulira nga muwala wange yatandika okukola ennaku ebiseera ebyo kati nabeera nga ate tasula waka oluusi ayi nga ndaba bw'aba tali waka ndaba bannange atali seefu se butaba seefu nga ndaba gapu weri kati tetumulina waka bannange kale singa abaddewo twandinyumiza twesisesise oye maama nze ngamba nnyo abaana bange mwebaze nnyo Mukama ntyandiseewo kwanze saafuna chance eno gye mufunye okubanga nina ne maama wange netusaagamu netuyombamu I didn't get this so mwebaze Mukama temwebaza nze wali mwebaze Katonda abawadde ekirabo kyo kyesaafuna nze I didn't get that you get so nanga Katonda yagadde nnyo abaana bange okubanga wendi for them I know kitegeera tizenso okutuna akaana kange ne ngamba are you happy are you okay kimami am okay ne mukuba mukulaya oba n'omusoko gye kuhag akatima ke n'akamutima ko nga Grace nga are you okay my dear omwaka hug n'akaaba n'okaaba n'atandikirawo what is it exactly okitegeera so Mukama blessings abaana baffe nga weetuli I know so abaana bano batwala eyo obulamu bwali butya kwanga mpulira nti abaana bali very very expensive especially abo abato kati olina abaana kati ndowooza twawula ensi zino zaawukana nti ensi ezimu abaana baba extremely expensive Sweden abaana bali expensive but not extremely expensive I would say kuba kati ndowooza bwe bagamba expensive boogera ku kyokuba nti beetagadde ababalabirira kati ffe tetuba nabyo mukwano gwe obalabirira omwana wo gw'olabirira amasanga gaayo ng'omuntu bw'ozaala omwana bw'ofuna olubuto osobola okugenda ne mu maternity leave before kuzaala n'osobola okufuna time okakkane omule biki naye bw'ova mu ddwaliro bw'eppaba mukwano w'otandikira emirimu gyo ne taata n'amala n'agenda naye ku liivu ne mutuula ne mulera abaana taata bamuwa liivu yenkalaki taata bamuwa liivu oba hafu ya mwaka I think hafu ya mwaka si ekyo kikakasa bulungi yes ebeera paid for naawe kennyini alera omwana era ofuna something for that child okuba nti bakitokola ne waba tokola wabayo akati nyanya akajja tikasogera mu ddwaliro Ruth ndi lubuto banteeka mu system nti Ruth ali lubuto agenda kuba azadde mu September kati akasente katandika okujja after kumuteekawo n'abeera recorded mu system mwali akasente nga akajja n'alefukumudde obwana ekyo kale nno wandi bufukumudde olowooza Welcome to yet another edition of Share with RKB. Hope all is well. Mukama Katonda tumwebaza omwezi guno ogw'omusanvu abaana mwena abaaguzaalibwamu mwenna twagaliza omwezi guno mulungi ogujjudde ekisa n'okwagala ate Mukama abawukulubirirwako omutima gwammwe omwaka gwe weeyongeddeko abeeko kyakwongerako akwongereko amagezi akwongereko okutegeera akwongereko okumanya n'ebinna feva emikisa ekisa tekikubeereko. This is my prayer for you naddala baazaalibwa mu mwezi guno ogwa July. Naye era nga nze bajjukiza nti Nova Natural Organics ebisigo ebiwoweeza omubiri obulungi ddala. Gwe ayatikayatika omubiri birowooze ko alina shea butter mulungi ali organic 100% ate balina ne sunscreen omukyala omwami omusana guba mungi sunscreen eyo omuyambeko okubanga omwesigako akuyambako obutakanduka ku speed ya yiriyiri okitegeera jjukira Uganda tutwala speed so n'omusana gukutwala speed mukwano oyinza okuggwawo. So Ruth Kalibala Bwanika gemanyanga bulijjo and this is another edition of Share with RKB and today with me omukyala amita Anne Irene Mutonyi ono nga musomesa maama mukyala mufumbo munnayuganda nate nga wangalira mu nsi ezo zetwegomba okubanga tubeeramu abasinga ze muluubirira abasinga mutuna n'ebintu byammwe musobola okugenda abasinga bakuma visa oyagala kwejja mulamu bwansi basically bingi naddala kukwata ku nsonga ezo ez'okuva emitala w'amayanja so tulakati tulemuko tunyumyemuko naye byebadde weebuuza mu mutima osanga oyinza okufuna
ekidibwamu olunaku olwaleero ebyo byonna bibadde olowooza oyagala okumanya ki ekigenda mu maaso ki happening eyo byonna tugenda kuba tubitegeera olunaku olwaleero bana nsanyusa okukulabako ani nze nsinze ate njagala okwebaza obera kulabanga mizanyo gyaffe nnyo nnyo okuva bwe natandika okuba nti enkola yes nenyingira ekintu kati mwe mwatulako nga tukyali mu supu nga obitegeera mu theatre awo ku Bat Valley yes bona Basegawa the whole crew Mariam everybody yes ate kati abo bo bali ba director baffe at least bo baliko waggulu ku ffe by then nekaffe nga bali mu kiyo ate nno nga bw'otabeera mu muzannyo baaba omuntu ayisibwa bubi abantu balina ate singa twakimanyanga omanyi nga omuntu batugambanga nti omuntu ajja booking office n'abuuza kali bala mwali ate nga bamutaka bala mwekali but I was not small. You were not small, but you were young by then. You were younger than a big number of them. And the roles you were playing, bannange kwegamba era ndowooza bw'oba ojjukira bwe wajjanga ku stage nga bakuba enduulu nga bakuba engalo there are particular characters ezajjanga abantu bakuba mu ngalo nga tulaba nti kakiwedde omuzannyo kati kagutandike. We felt so good bana mwatuwanga essanyu tomanyi kyekitegeeza okujja ku stage nti waliwo abantu abakumatira nti kyozannya kyekyo and they clap for you ako okuba bukubya engalo ffe nga kitumala kwegamba Katonda mwebaze oba mwebaze nti abakuwadde ebintu bingi. It's not just the coming on stage and people clap. One, there is the beauty. You're naye esika. Then at the same time you look at a person that comes into a character n'agituulamu bulungi n'aginyumisa nammwe ne muyingira ekintu ne mbanga bali mu movie munda babavuga babazze nga munyumirwa bunyumirwa. So there are different things that really made you people so attractive, so nice, so good to see and watch. Kiri funny. Kati mutamanyangako nti bamariam bajjanga because Aunt Mariam ne Uncle Abe John Sega bo bali already bazannyeko. Actually John Sega yalinga ba teacher. Bazannyeko gamba kayimbira performing African exactly abo bonanga already bo balina audience. Kati nga bajja ku stage people clap for them. Exactly. Katugamba mama fatu tukadine tubera bwetyo. Olunaku lwasooka okunkubira engalo kati nonzuke ku stage. Line zava mutwe. Gasina ne mujizijukira. I wasn't sure. I was like, what is happening? Ko wanya na Ruth ochiwulidde. Ekitegedde. Natandika okubanga tunyumirwa. So kati ffe theatre twagikumiranga mu ebyo. Because temwalinga mu sente. I know. It's just a passion. Yabanga passion. Exactly. So thank you so much. So that was one area where I really watched you. And then voila, NTV. N'otuula mu kaawo ng'otulira mu Farida Nakazibwe. Newankubadde nalinga wala, but I would still watch the shows. That shows you how much someone loves someone ng'amugoberera buli gy'addadde ngenda okulaba nti ate kati abivuddeko kati kyekiddako ngenda okulaba nga YouTube nti nabo tubulabe. Actually kenasembeyo okulaba ka Maggie. Dr. Maggie Chigozi. That was the last one I watched before I traveled. Naye bw'obaleese Nisha nempitako nange muwala wange mukwano jangu olengere wali. So last night when I told her I would be sitting with you, she was like, are you talking about oli abeera n'omuwala? Is it who the engineer? Exactly. That is so sweet. Thank you so much. God bless you. Twagalayo nnyo ebintu kwegamba owulira bulungi omanya nti wali omuntu asima your craft so kitegeera. So beautiful. It's a blessing. It's a blessing. I don't take that for granted. You should thank God for it. I do every day. I do thank him. That's lovely. Because bw'otunulira obulamu olaba nti olina ezadde ate olina by'okola omuntu n'aba nga asiima mukwano. You don't take that for granted. I understand. Okitegeera. Osibuka mu nsi ki gy'otulabira eyo? Essaawa eno ndi mu Sweden. Sverige bagiyita mu Sverige. Ndi Sweden. Gyensibuka gyempangaalidde kati emyaka 10. Wow. Nagenda 2014 first time nga mulingamba kaŋŋendeyo olubankole ku mpapula nkomewo. Olwali okutuuka I conceived newannema nenjirinya nenzira. Nze nga basawo tebantegeera bye mbanyonya tebabitegeera biki. Njo ya bumba jakulira ku ttooyi. Nedda. Nina complicated pregnancies
so ngezaako okubannyonnyola nti nina kye nandisabye munkolere because I know within a short time I might get worse complications. Nedda biki ngenda okulaba tetukwataganye ngamba omugezi ewaffe tebangobangayo abasawo gye bali nzadde abaana balamba bazaaliddeyo kaakati ono yanaalema nenzira nentuula omwaka gwange nendyoka nzira. Kati ova kuno wali like ugenze kusoma ugenze kulambula mukwano gwe gwantwala omusajja mu Sweden. Mwami wange abeera Sweden. Munna Uganda. Kati of course twali twafuna relationship nga tuli wano naye nga mukwano okugenda nga nali saagala nga ndi wakusika kuba basooka ne bampa ne permit eyasooka ne sigenda. Permit kyeki? Driving permit? Nedda. Kagamba permit ekukkiriza okugenda okole obeereyo. Esooka. Yes, work permit. Neŋŋaana okugenda nensigala bana nga mpulira ekigatta. Nga kiki ekikulemesa? Kiki otaafiiringa ng'ekyo? Kati ngenda kuleka wano nkole bibe bitya. Wano nina ennimiro zange nina ebintu byange nkeera ku makya nenkola ebintu byange basically nga ndaba ngenda kutandika buto nga mpulira siri willing kutandika buto kweganga mpulira kimenya. Tutya nnyo change. Nga neebuuza byo binaaba bitya. Ekyo nensooka nnema eyo neeyita n'addamu n'ateekayo endala. Musajja wattu. Kati bw'ateekayo ey'okubiri surely this time nalina okusalawo ebyegyo olina obbisa wabbali. N'ekirala muli ngamba banendeke maama wange. Maama wo? Bayibuli egamba kiku ekyo nnyabo. Bw'atyo alifuna mwana munne bafuuka muntu omu. Bagambako nti alifuna mwana munne ne maama we bafuuka muntu omu. Exactly, but bagamba nakula nnyo nga ndi only child for so many years. So nenfuna brother wange when I was 21 years. So ndi mama's girl. Always mama. You're so attached. Exactly. Kati nga mama wange kati muleke mukazi wattu anaabeera atyana. But at last I had to go. So when I went, I conceived ne wannema nensooka nkomawo nentuula omwaka. But then this time round neŋŋamba kati nina okuri-strategizinga. Kuba akatono ennyo ke nabeerawo yo nali ntandise okulaba nti eno tewajja kuba wangu. Ng'osigala waka stay home mom? Stay home naye nga bye boogera sibitegeera. I know right. Mukyala. Nagendako mu twagitanga kabubbo mu bikadde. Exactly. Kati nina akantu ke nali njagala ngamba njagala akantu kano bannange ebigambo byagaana. Bwe njogera oluzungu gwe njogera naye tabitegeera. Annyinyonnyola byannyinnyonya sibitegeera. Ngamba kati nno omugezi n'ensi olina okulabika ng'otandika okusoma. Olulimi lwabwe. Kyakubiri nga neebuuza nvudde gye nvudde nkola bye nkola nga ndi mukyala musomesa. Naye nga neebuuza kati nayingira ntya mu system bwe mba sisobodde kuyiga lulimi luno. So ngenda nga neetegese mpola mpola nina okuddayo okusoma. Kwe kutuuka kwe kunoonya bakola batya kugenda okusoma kirungi bya bwereere. Applyinga ne bampa mu bbanga ttono n'entandika. Sooka olindeko wali oli ono ng'oli mulimi? Oli musomesa? Nga ndima ebyange. Bibyo nga toli professional sali professional ebyange bya kulima kati nga nina ennimiro yange ennene. Nga nvuga ku weekend nenteekamu abaana bonna bakola awaka biki tugende ne tulima n'awaka wembeera nga nnima kuganga just looking at ebitooke byange nga bikula ne bisaako nga mpulira bannange n'olima muwogo n'omulima omusiri guva ku mipaka ku monde ebidodododo ntula bannaye nga ndabira ddala binyuma. Okulima wakujja wamama yali mulimi wakula mulima? Nakula tulima naye of course nga saagala nga Saturday bwetuuka nti kulima olwala Friday nze nga ntandika Friday omutwe gunnuma maama omutwe leero batunakwata leero munaye jangu olye ku mmere sijja kulya olwo plan yonna yabutalima Saturday. Naye kati bakulekamu ng'oli mulwadde owona ssaawa mmeka ku Saturday? Baba baakafuluma bwe bati nga nze mpona nga ntuulaawo nga baba banaatera okudda nga ngalamira mu kale mpulira ngenda mpona. Ntereramu sikuba nga bakuwa omululuuza. Mmeka awaka? Awaka nabeerangawo nze maama muto wa maama bato ba maama babiri
omu kojja wange omulala maama muto. You're the only child. Or you're only two. By then you are the only child. By then I was the only one. Yes. And my uncle gwe twenkanye emyaka so nga tubeera ffenna. Yeah, that was it. So love etandika dde y'okulima or picking up ddi otandika okwagala okulima? The moment we bought the land, straight away, nga mmanyi ekirina okukolebwa. Muntu tosobola kuba na kitundu kya ttaka kinene bwe kiti. Notateekamu anything. Kuba twasooka kugulawo ennalumunyi. I'm like, tetunnaba ku planning anything wano omugezi. Leeta abalima lumonde, nendeeta abasima misiri gya lumonde, ekibisire ne balima. So, bwe yavaamu nga it is so beautiful, mulungi, munene, teekawo bintu birala bisanyusa, and you're like, wow. Kikola. Ntufuna awalala nayo, neteekayo byenteekayo, nayo banaye nga ndaba okulima kunyuma. So basically, walimisanga ngalo? Nedda, enkumbi ngikwatira ddala. Era ennyumira. N'otema ebikata? Bulungi. N'obyala? Ate kati nakulaba binkozeseza lwaki mba sibisobola nga byange. Enjala ndaba nkola otya okubyala? Era abajjangako oluusi nga bambuuza bakano bange nate abakwano bamama okikakasa ebintu bino gw'olima nti nkeera nennima nemmala okulima ate nengenda nenkola nenvuga nengenda nensomesa. Ng'osomesa primary, secondary? Secondary. Originally nga sinaba kuba kutuusa kugenda nali nsomesa St. Lawrence. Akasente awo weekali? For 10 years. Zikiza nkujjako kale? Akawuka Thank you. Amanyi tuli wano mu miti kagenze mu bbeere we bali kusaba. Kati kakanume. Kade kafudde bale kanyizi. Kati yes ndi secondary school teacher, fine art teacher. St. Lawrence. Fine arts. Kwega wendi wano so kunsiga bulungi. It is something that I think I was pushed into when my passion was more of music and art and like being on stage or something like that, using my voice. Yeah. That's me. So who pushed your mom, your dad? My mom. Yeah. My mom was always like, akati ebyo tenayagalako n'okudduka ndowooza ngende mu Ebonies. N'agamba ogezanga. Balabanga bya kiyaaye. Ogezanga. Kyokka teyantwalangayo mu mizannyo nga ndi muto naye still. Anyway. Fena lwali lutalo. Nemuzayi kalibala okunsabayo lwali lutalo. Bya kiyaaye omwana wange agenda kuzannya atyo. But right now, he's proud. I know. Definitely. Definitely, because he sees the value in it. I know, exactly. The products of it. Naye anyway, badde gamba. Nali ku St. Lawrence, nsomesayo for 10 years. My house nekwata omuliro. Nga bookezza essomero. And that was my turning point in life. Nengamba kati wano. Ndowooza omuntu alina okutandika okulowooza ahead. And what is ahead? Ahead is kanoonye ekirala bino biveeko. Omwami amaze okugenda e Sweden. Omwami wange yali Sweden agenda okujja okunfunanga we Sweden. Yeah, yali based in Sweden. Yes. Well, how did you meet? And that meeting is also interesting. That meeting is interesting. We met actually nga nkola ku St. Lawrence ng'ekyali kabaka njagala. Katwalinawo obuduuka. Kati area eyo mulimu bangi ababeera Sweden. Ababeera mu kabaka njagala. Abakulira awo baana ba Katikkiro biki. Kati they used to come ne batuula ku buduuka buli awo kumpi ne St. Lawrence ne bakubirawo olwali kati naffe tugenda okugula obuntu. Oba oyita mu gasajja gangi bonna bali awo batudde. Kati awo Mr. Ndowooza nga alaba omuntu. Ekiwale kirina ebiiso. Ate ono musomesa oyo. Wawali. So definitely, after some time, batandika making a friends with me to go out bichi, and I'm like, I don't know. And I'm mukoya banamwe. But then, with time, I realized, hey, this is a good company, good company, friendly person, bichi, and somehow, with time, we became a real thing. Trusting. Yeah, because. He's a kind person. He's kind. Muntu mwangu, muntu akuwa your own freedom to grow, your own space. Kugamba afuba okulaba nti akuleka obeere ky'olina okuba. Akuweebwa watyo to fly. Exactly. And the support never. Takukugira like other people nyedde. No. Omwami abaaga nti bw'oyitamu bw'oti ogenda kufuna amawagga kinabanga. Not him. Not him. Kuba even when I got there, he let me. Kuba abasinga bajja ebweru. Oli n'abeera awo nga naye tulina okukola twetaaga ssente biki kati olina kubeera waka tosoma tokola biki
But he was like, you need to go and study. At least if you can, n'obeera ng'osobola okutuuka ku kyewali eka. Yes. That would be my joy. So mbuulirawo mutandise okubeera nga mweraba addayo Sweden. Exactly. Actually tweraba yali azze kulinda mpapula ze. We took time. Then n'amala n'addayo. Bw'agenda naye like should I say I was unlucky or lucky? He stayed for 1 year and something. Wow. 1 year and a half here. And in that period, name conceiving. Oh, wow. It was that fast, I would say. 1 year. I conceived. Then we got our firstborn. Yeah, he traveled back. Yeah. Okwera n'omwana ng'oli wekka, long distance. I never spent a day without talking to him. He would always talk to me. Always talk to me. Then when I was conceiving, he would check on me. We were not staying in the same house. I was staying at my own place. But we would still see each other almost because he kept in touch. Abantu abasinga bagamba nti long distance relationship tebitera ku working out because that touch, the connection, intimacy. That is them. Okay. That is them. Because bobo oyagala ekintu, you find time for it. I never spent a day without communicating with my husband. Never. We would talk. At least bw'aba tayogedde nange, he sends a message. He would send a message. At least he would send a message. So I never felt alone. I never felt left out. No. Mwabera ku video call. Abaana mbala ku video. Twalina Viber. By then nga tulina Viber. Ng'osooka n'obiteeka ku kizima ne bikola bitya ne bigaana. Yeah, twalinanga Viber by then. Gye twayogererangako. But we were in touch. Yeah. Once in a while ng'asobola okugikuba n'akuba eri direct naye of course ne balya ssente by then. Naye I can't complain. So yakomawo ng'omwana yenkana ki yaddemu okudda? The first time bwe yakomawo yali 2 years. Omwana yalabanga uncle. Nyonyolo tedde gyaliwa. She got excited. N'amulaba. My daughter, ngali bibye. This is your dad. Ate muto. Ng'alabira ddala ndowooza he's an intruder. Right. He was an intruder according to her. Behavior ye yonna ng'eragira ddala this one is an intruder. Don't belong here. Waki oli mu space yaffe? An intruder. Ate abaana myaka 2 abaategeera bulungi. Aba n'ebibuuzo ebibye. Kubanga baalaba mu nnyumba temuliimu yeddali. Exactly. Kakati ate alaba bw'abadde yeebaka ate someone else is also forcing themselves there. Who are you? Leave my space. Exactly. So, yeah, she yakolawo embeera until the dad stood his ground like agundi. Nze taatawo. Senga toliiwo. Katanda. But nga for you as a mom, abantu bano babiri kati go balina. Ng'olina okumakinga sure nti bakwatagana. Embeera eyo yali etya for you to make them like the connection ebeerewo, the bond. The bond was there, by the way. But the fact that she used to come and sleep in my bed, that is where the challenge was. She really felt like now this person is taking up my space. Ate kakati. So basically in the night nga lutalo. Njagala kugenda weebake, she goes to sleep, but then at the same time she comes back. I know. Pushes herself within and forces herself within, but until he stood his ground, n'abeera mukambwe nnyo gy'ali. Nga taata. Because we would really sleep late ng'omwana agaanye okwebaka. You know? Agaanye okwebaka. Ate ng'oluusi namwe mulina okunyumyamu ng'abantu abakulu. Naye ng'agaanye okwebaka. Wow. Yeah, ayagala kwebaka. No. And yet she had her own bed. Naye the fact that alabawo someone else, she really has to force this person away. So that was it. But later on, n'amanya nti kati birabika wano ndi wafu. Nina okwetereeza. Naye nga tokimanyi nti waliwo abazadde naddala ng'ate n'omwami asulawo. Naye nga basula n'omwana mu buliri. Nedda mukwano. Nze sisula n'abaana mu buliri. Buzibu ki obukibeeramu? One, omuntu omukulu oluusi oyinza okuba n'obulwadde n'osiiga omwana wo bw'abanga muto. N'omusiiga endwadde z'atandibadde nazo. Ekirala olina okuseparatinga
olina okuyamba omwana ono okumanya okuba independent in their own space and also to have your own independence as a parent. Bwe weesibako ennyo omwana towa mwana we space to grow and be independent. Muleke kuba tagenda kufa ng'ali mu kitanda ki. Ekitanda kiri mu kisenge kyekimu kikye nnyo ate tutuuka ne time ne tubagoba ne mu kisenge. Namwo n'obagiramu ddala because oyagala okwawula omwana ono abeere nga akula ku lulwe si kuba nti ali kulira ku ggwe. Nti wotobeerawo tabeerawo. No. Omwana alina kubeera bibye nange byange. So that agenda okuddayo ng'omwana amaze okutegeera nti kakati I belong here. Exactly. Nga mwamaze n'omu accepting nti is my father, alina kuba na mami. Okay. Yeah. Got acceptance. But now she's a big girl. Oh, how old is she now? She's 20. Oh, well done. She's 20 years. Over. How many do you have? I have 3 children. And that's enough for me. That's enough for me. Anyway, obulamu bwe mulimu oyinza buli very expensive. Obulamu buli expensive at the same time omwana w'ebulayo okuba nti waakulunda. Maama gundi obulaalo sijja busobola. Awe nnyini tugenda kutuukawo. Obulaalo sijja busobola. Todde eri. Sijja busobola. It's enough. Omwana w'ebulayo waakulunda. Mwana waakulunda. Ate babayigiza rights zaabwe. Exactly. Olaba akawano ke kakuyimirirako. Naga but mami nange nina okuzanya ng'abaana abalala. Mugamba mukwano. Sawa yakwebaka. Mami yo saagala kwebaka. Yeah, I know. Onovaawo nga bonna bameka? 2? Bonna abaana mbazaalidde wano. Anti obumu wamufunira eri? Navaawo na 2. Omu nga wa myezi 6. Then nenkomawo nenfuna ow'okusatu. Wagenda nabo bonna omulundi gumu? Bwe nasooka wagenda na 2. Nagenda na 2. Naye bwe ntuukayo embeera nga sigitegeera bulungi omu ne tumutikkirawo mu bwangu. Omukulu? Ne tumuzza. N'osigaza ekyemyezi? Ne tumuzza ne tugamba agira asoma wano. Agira asigalawo. Asome nga naffe bwe twetereeza. Bintu by'ebulaaya si biba byangu. Ne twetereeza. Then later najja. Kyo ekyemyezi 6 wakizaako nga kya myezi 6? Kuba Naalongo. Exactly. Singa ofunyira omugizi obalabako wandisese. Kubanga nkulaba mukyala. Nze Naalongo pure. Allah. Kuba omu wa 10 kati omulala 11. Kubanga olaba omuzaako wa myaka 2 naye n'asigala nga nakyala kuwalampa. Oli lubuto ne bwagala walampe. Weebase n'ayagala kujja mu buliri akusambisa. Omuvubuka nga munene muzibu. Mama. Tusula mu kalina ya 3 stories. Jukira n'agambye nina complications. Nina okumusitula sirina kusitula. Ne ngamba n'omugezi. De wammwe gyewaleka abasobola okukusitulira abasobola okuyambako. Nzire wano mbonaabonere wano. N'ogirinnya? N'enninnya etokota. N'ekuzza wano paka n'abazaala? N'obasatula bonna basatu n'obazaala? N'enzirayo na 2 abato. Omukulu yajjanga n'akyala. Then bwe twamala okutereera obulungi mu mbeera gye mpulira nti it was perfect for my children. Kano omukulu bw'akyala embiranga tejabangawo. Manyi there's a way they miss you when... Yeah, she really missed. She missed us, but the good thing twavaawo nga tumukyusizza essomero. Mu kusooka yali n'essomero lye yalimu. Nga talyagala. Tolyogera. Sijja dyogera mukwano. Sijja dyogera kubanga ly'amaanyi nnyo. Mu ggwanga wano abantu bangi balikaabira. But twalyaga gali ya primary secondary primary lyagaana kuba abazadde basasula ssente empitirivu omuntu asobola kubanga abaana basasula tugambe emitwalo 8 by then naye abaana mbaliisa kawunga bijanjaalo every single day kwotadde emiggo egya buli lunaku kugaa neebuuza omwana namutwala kusomesebwa kukubwa kyokka ng'osasudde osasula omuntu omwana n'alyoka afuna fiya etagambika kwegamba baakubamu omusumaali ogusembayo lwe yadde ewaka ng'asaza emiggo holide ng'ayina asaza emiggo nengamba bannange essomero mmwe tubaagala nnyo ne mmange yalyagala nnyo n'ekigaanyi nti natulayo ku mwana wange bwentyo nontuukayo ng'omwana yina nalyango bali ate omukulu ne mumugambako n'agamba amasomero mwayise ku mangi mwayise ku masomero mangi okujja wano lwaki temwalonze kwago and I'm like this is so unfair bana abantu basaanye babe n'ekisa eri abaana kuba abaana bano bava wansi nga bafunye that pain that fear that trauma bakula nga balina ekintu kye bafunye mu bo ekigenda okubeera
either okudamaginga abaana be bazaala oba bo bennyini abaana nga bakuze kwegamba namugjayo mukwano ne musse ewalala eyo ng'alyoke tufaanaganye nze muwala wange nga bwe yali mu kayunifomu bwe namutoola nagamba nsooka osayiningeko nze mukwano omwana wange musayiningira paid okujja wa kati waki musayininga out nakwata mukwasi nga bwe yali n'ebintu twabijjaayo mwabijjayo luvannyuma twabibalekera natola butozi muwala wanyiga nnyo mukwano nze kankuli Irene nze omwana nnuma abaana bange ngulaba gwe bansalamu basa tufaanagana okitegeera tufaanagana nze omwana mpisiza awo ne mba simuzaala ne bwe nsanze kukola ensanga omutulugunya mukwano nyimirira okitegeera naye nakakwata akawala kange nenkasa omanyi nga kakonziba kakoze ng'ayogera nnyo naye olwatuka ekisanga omwana takyayogera nga bayekomomba nga waliwo ekikyamu lumu nagwabo gwe ku ssomero nga tebansuubidde nenkasanga konna akakazi kattu bwekalaa kagala kutula wansi abaana ne bafuna n'emize gy'okufuka ku buliri gye batalina because of fear nenkatoola kati omukazi wuli akuze yebigulira bina nemutoolawo ngena taata we nagaana nga mukwano omwana wange soka omulabe nakonna akakazi kattu katidde naye bwe twatandika okwogera nako kasuka ne kati okwogera balina engeri gye ba brainwashing talina kwogera bira ku ssomero bwe kaasumuluka ne kayogera neŋŋamba ndoza olabe already twalinayo issues ezaali underlying issues zetwali tulabye ku ssomero omwana ze yali annyonnyodde ku ssomero eyo ebintu bye bakola I'm like gundi bino ebintu tebiyingira no mu mwana waffe naye nga tisomero tulyagala naye kasita byatuuka ku miggo omwana n'atuuka n'atandika okukaaba nga agamba mami munzije mu ssomero ne bwe lina ab'essomero nga basomera mu bigere nze nja kugendera mu bigere naye gy'emiggo gye baamukuba ne gisala ngamba gundi sooka onyonnyole ku muzadde ali eyo ng'omwana wayita mu mbeera y'emu omwana bwe lwaba bamuzayo ku ssomero omwana akaaba omwana alaaja n'amutuusa essomero but omuzadde alemeddeko kuba ayagala ssomero standard buzibu ki omwana we waba atunuulidde obuzibu obwo buli omuzadde bw'aba talaba ekisooka relationship yo n'omwana we oluusi esobola okubeera affected kuba omwana ono alabira ddala ye tomuwuliriza tomwagala omwagaliza kibi bw'okiraba kirungi naye omwana yakiraba nti kibi kubanga ali tortured number 2 nti obulamu bw'omwana we oba otobulowoozezaako mu maaso eyo obwongo bwe obulumi bw'aba yayitamu bwe era butuuka ne buttuka ng'akuze either buttukira ku baana be buttukira ku bakozi baakozesa buttukira mu mbeera yonna ne mu bufumbo ne buttukira eyo kubanga ayina ekintu kye yayitamu bitterness gy'alina gy'atawooshinganga we ate nga yanyigira omuzadde we okuba nti teyasobola kumutegeera mu kaseera ako omuzadde ayinza okulemeza bwegojawo ekyejo oyalina kyejo ate nga maama gw'olina okuba nga gw'owuliriza okulya peyini eyo mukama ayina nga gyatuwa ekintu ekyo nti omwana wo ne waba akaaba nga toli naye mabere gasaanuuka omwana alabika azuukuse akaaba tukyabira nga baana baffe bakuze nti olwokuba tokina connection egera neevaawo ng'omwana akyali muto gwe nooga ati kati akuze omwana atakula bwe lwayogera naawe omwana atakula olaba obwabiri otuuka n'obaako by'owulira nga muwala wange yatandika okukola ennaku ebiseera ebyo kati n'abeera nga ate tasula waka oluusi naye nga ndaba bw'aba tali waka ndaba bannange atali seefu se butaba seefu nga ndaba gapuwe kati tetumulina waka bannange kale singa abaddewo twandinyumiza twesisesise oye maama nze ngamba nnyo abaana bange mwebaze nnyo mukama nkyandeseewo kwanze saafuna chance eno gye mufunye okubanga nne maama wange ne tusaagamu ne tuyombamu I didn't get this so mwebaze mukama temwebaza nze wali mwebaze katonda abawadde ekirabo kyesaafuna nze I didn't get that you get so ndanga katonda yagadde nnyo abaana bange okubanga wendi for them kitegeera tizenso okutuna akaana kange neŋŋamba are you happy are you okay kimami am okay nemukuba mukulaya oba n'omutegezakuhaaga newuliza katimake nga mutima gwo nga gracing are you okay my dear omuwaka hag n'akaaba n'okukaaba n'atandikiraawo
What is it? Exactly. Okitegeera. So Mukama blessings abaana baffe nga weetuli. I know. So abaana bano batwala eyo. Obulamu bwali butya. Kwanga mpulira nti abaana bali very very expensive, especially abo abato. Kati olina abaana bali. Kati ndowooza twawula ensi. Ensi zino zaawukana. Nti ensi ezimu abaana aba extremely expensive. Sweden abaana bali expensive but not extremely expensive, I would say. Kuba kati ndowooza bwe bagamba expensive boogera ku kyokuba nti beetaagadde ababalabirira kati ffe tetuba nabyo. Mukwano gwe obalabirira omwana wo. Gwe olabirira omwana. Omuntu bw'ozaala omwana bw'ofuna olubuto osobola okugenda ne mu maternity leave before kuzaala. N'osobola okufuna time okakkane omule biki. Naye bw'ova mu ddwaliro bw'eppaba mukwano w'otandikira emirimu gyo ne taata n'amala n'agenda naye ku liivu ne mutuula ne mulera abaana. Taata bamuwa liivu yenkalaki? Taata bamuwa liivu oba hafu ya mwaka. I think hafu ya mwaka si ekyo sikikakasa bulungi. Yes. Ebeera paid for. Naawe kennyini alera omwana era ofuna something for that child okuba nti. Bwe kitokola. Ne waba tokola wabayo akati nyenya akajja. Tikasogera mu ddwaliro. Ruth ndi lubuto. Banteeka mu system. Nti Ruth ali lubuto agenda kuba azadde mu September. Kati akasente katandika okujja. After kumuteekawo. N'abeera recorded mu system mwali. Akasente ng'akajja ako. N'alefukumudde obwani. Kale nno wandibufukumudde olowooza. Kati njagala nkubuuze. Bwe bakeera ne bakuwa essente ezaawana emitwalo nga 6 buli mwezi. Nti buli kaseera ng'ofukumula. Sweetheart, waliwo omuwala akola mwezi mulamba ng'afuna emitwalo 2 naye ng'akola buli olunaku lwonna akeera 12 anyuka ssaawa 2. Ekyo kituufu. Naye ng'afuna emitwalo 8. Bwe kuli emmere, bwe kuli transport. Naye kati njagala tumanye nti tulinamu differences mu standards of costs of living. Nti enkaaga eryo wano liba lyakabi nnyo. Era abantu bawulira ye bawadde akamwanyi k'abaana. Katubale enkaaga gaawano bakale ne bwe zinaaba 7 zameka. Kati genda ozikozesa eri osooka obala diapers z'onoogula. Nze taata we. Ate bikulu. Ebulaaya mulina okugabana. Nedda mukwano. Kati agula diapers. Sikola. Bw'oba tokola definitely alina okukituulamu. Eri ya kikazi balinazaako nnaku yakusindika bisa. Ne bw'oba tokola bw'obanga already wali okola before sente zo zisigala zijja. Wow. Zisigala zijja but I think it's around 80% that would come. So oba ku maternity leave. Ne maternity leave ebeera paid for. So that's nice. N'ez'omwana nazo ne bazisijja. Nezijja kati oli agamba nti nzaale naye kati twagala tutunuulire costs zino nti tulina seasons. Kati oyingidde winter. Onoomwambaza za summer. Olina okugula engoye empya. Taata waaliwa. Ne taata ne bw'anaabeerawo naye zize tezijja kumala kuba mujja kusasula rent bwe musula. Mulina okugula emmere gye mulya. Mulina okugula bye mwambaza abaana. Mulina byonna everything. Biba bitunulidde mmwe tewaliyo nnimiro gye bagenda ne bafuna ku mmere. Ennimiro yaffe edduuka. Ne mubituulamu. Wow. So kati bw'otandika okugamba nti ofukumula yes gye bali abafukumula kuba na family gye mmanyi nga balina abaana 14. Maama omu taata omu. Taata timu ya mupiira ne reserve. Bulungi nnyo. Oyamenye wabula. 14. Ku mulembe guno ate nga maama wa myaka mmeka 46 abazadde. Alina abaana 14. Mulimu abalongo. Nedda. Abala kamwanyi. Kamu. Abala kamwanyi. Tabala kamwanyi. Bakkiriza nnyo bakatuliki. Ndowooza omukatuliki omumanyi atakozesa bwe ndowooza simanyi oba ddala kituufu naye bakatuliki nnyo. Wow. Ne bwabaayo n'abalala balina 10. Naye nga mukwane 10 abo be balina bali nno olw'okuba balina eddiini lingi bawumbyewumbya abaana. Kati ate ne wabaayo n'alina 10 nga si balalu balwadde. Kugamba eddalo eriri mu buli direction gy'obateeka babonaabona. Essomero gundi babonaabona nababa wali babonaabona. Si bye by'obwereere. Amasomero ga bwereere.
So konyumize enkuza y'abaana oyogere nti bano babawumbye ki ekivaako nti ono abaabano basobola okuba nga bawumbi abaabano aye ne babala nga bali olova. Ebintu ebyo bingi ebireeta ekintu ekyo. Ekisooka mu byonna twetaaga tutunuulire baani. Obuuza kibuuzo ng'obuuza bawumbye nga ffe abagwira oba nga bannansi. Abagwira kati bwe tudda ku side just bagwira. Oba tusooke kale ku jeno nti omuntu yenna bw'ofuna abaana olina okufuba okulaba nti nno obayigiriza kyetwandise empisa obulombolombo ebyammwe family yammwe eyina ki nga baswidi. Kati bw'oba watwala eyo side nga wayingira nnyo obuswidi era naawe oba ojja batwala nga baswidi. Bo bayisa bati bw'oba nga wasigala ku nnono yaffe. Kati abaswidi no by the way bantu abantu bamazima nnyo kyekisooka. Bantu bamazima nnyo bakola bibanyumira bakola bye baagala tebaliyingiriza byabalala. Nkugane ne muliraanwawo okola kimu kakumubuuzaako kaheeyi oba ayina bikyoba asudde toliyingiriza. Ate abakuba amasimu tonakuba nnyo omwana ebo oba omukubye kati oba toningiriza awo anti omwana si wuwo wa gavumenti. Mwana si wuwo wa gavumenti tojja kudda ku mwana owutule nedda. So nga tuze wali eri nti oba osazeewo okuyinga enjeno okukuza omwana. Okukuza omwana enjeno nga bwe nkugambye nti tugezaako okulaba nti tukuuma empisa zaffe obulombolombo obuwangwa bwaffe tugezaako naye olusi kigaana kuba omuntu w'okulidde embeera eri around etera okukola ki ditamininga kinene kuba kati bwe tudda mu kusooka olulimi tulwogera ewaka ne tulukozesa abakulu ne tukola buli kimu naye abaana lubalema okuyiga olulimi olwaffe olwawano. Kati njogera Oluganda abaana baluwulira bulungi nnyo naye bakuddamu bitono kuba kati ku ssomero basiiba nabo basiibamu abantu luswidi ate ng'omwana atandika okugenda ku ssomero nga mwaka gumu student mwaka ogwo ebiseera ebisinga bwe maternity leave bweggwako oba nga amwewona nga mwejjeko ate si kujjako otoonokola otya kuba tetulina bagenda kubalera teekayo naye nga ate essomero libalera kuba teri nnyo kyamaanyi kye musasula kiri awo. Ensasula ya ssomero esinziira ku nfuna yammwe. Ow'enfuna entono ayinza n'obutasasula, ow'enfuna ennene asasula just that time omwana gy'aliyo depending on income yo. Weba nnene osinza okusasula maximum gundi pay naye era si ssente nnyingi. N'omala n'okola emirimu gyo n'ojja n'omutima n'ossaawaka. Kati nkitegeeza nti abaana bano essomero libasika nnyo nga bafuna okuyiga bingi eby'essomero badde awaka bakooye kwebaka munyaamu kati naye nga tufuba okulaba nti kubuulirira kwe kusinga obukulu. Kubuulirira kwogera n'abaana si kuyomba buyombi. And I hear nti babayigiriza rights zaabwe. Yes, they do. Rights baziyigiriza kuba nkugambye nti nange ndi musomesa era tubisomesa mu ssomero. Rights ozisomesa mu ssomero but as bw'oba osomesa obabuuza olina rights zo but what are your own duties? Gwe olina duties ki? Kuba tetujja kugamba nti obulamu butambulira ku rights only. What duties do you also have? Kati omwana alina duties ki? I know duty to respect you also. That's number one. Duties okufulfillinga byalina okukola ebimusuubirwamu naye ng'omwana bakugambye genda kusomera oba olina waaka okukola. Yes, olina right yo naye right ekugamba nti tokola waaka. Naawe tuukiriza okole ky'olina okukola. So it's not just about rights. Wala mpulira mu film nga bugamba I hate you so much. Nengamba mama. I hate you is okay. Omwana akigamba ne Kampala sapatu eberi kumpi. Mommy, I hate you. Nakuba oluggi maaso. Not before you enter. Nengamba banaki. Mu nnyumba yange. Eyo ebanju. Kati awo tukitwala nti eyo nju kuba buli nju n'ebyayo. Kuba kati nze wange bambi tobikola ebyo. Mukuwa. Si. Mu rufu yange. Mu nnyumba yange. Wasasudde mmeka. Otyo. Ngani gw'okubira oluggi. Kati omwana osobola mugaana nti okikola ng'alaba abalala bakikola. Have friends. Friends boy are your friends. They are not you.
your friends come from a different family, you come from this family. Ffe tuli wano, tetuli wali. Okay. Oyina kusooka kuwuliriza byaffe. Si byonna. Kuba nzijukirako lumu waliwo yafunamukko ku buyi ku kabina. Ekyo wakikola otya mukyala? Mwannyina emiranga. Woowe, taata okoze bubi nnyo. N'okola ekintu bwe kityo. Wakubya gundi n'amubuuza kati njagala onnyinyonnyole. Ye kyakoze kirungi, njagala onnyinyonnyole kirungi nnyo. Mulowooza nze mpulira ntya? Nkutegeera. Naawe owulira bubi. It's not okay. N'amugamba saagala ddemu. Era bw'ataddamu talikiraba. Era teyaddamu. Takiddamu. Waliwo mpulira bagamba nti kasita omwana olumukubako bw'oti ng'agibaka essimu 911. It depends. Ninako eyakubyeko essimu juzi n'akubira poliisi nti namukubye. Naye nga mpaayiriza. Naye ku mulimu. So how do you do that? Kati nali bannyiiza mu klaasi nga tebasirika boogera bawogana biki. Of course I was angry nenkuba ebitabo ku mmeeza. Naye bwe baali bamaliriza mmeeza omwana ali sayidi eri emmeeza eri eno. Bwe baali bamaliriza lesson neŋŋamba kale buli awuliriza buli eyisizza obulungi you get a sticker. Titi ne bagabye kati ataawuliriza mukwano totawaana kunona sticker. Ate baagala sticker bannange. Emiranga. Please, mpandiise, look at my work. I've written nedda. Nange nnumwa. Nga bwe mulumwa nange nnumwa. Sticker yeekuluma ntogenda gifuna nange nalumiddwa bwedda nnumwa nga njagala kaaba. Nga toli attentive. Nga muganya okusirika, muganya okuwulira kati buli atawuliriza no sticker. Abagezi bano ne bagaana y'omanyi tukoze tutya. Omuntu ono atufuukidde ekizibu. Kati ono gwe omu kubo nga sticker ajagala nnyo yakaaba nnyo ne yeesansa bagaana n'ekikyawe n'agamba lwaki gundi ali so unhappy neŋŋamba nti bagabidde stickers naye ye sibawadde abo babadde bantawaanya. Kati nga batuuka bwerungu obugezi bwe buba myaka 8 beekolamu omulimu omanyi kati tugambe bwe yakubye ebitabo awo omanyi yaye yakubye. Otyo? Kulu. Tisiina simu nti atugikuwa nga bamuwa simu nga bakuba simu nga bagamba gundi ankubye. Poliisi wagindaba ekubidde essomero abange kiki gundi omusomesa gundi akubye omwana nti mukakasa nga bayingira poliisi nkugaye mu ddakiika ng'etuuse nga abazadde babakubidde buli direction yonna nga bagi. Poliisi yo terina byakkola. Nga yina ebyokkola bingi era bye bimu ku byo. Otyo etuuse eza kuzikiriza olugi baluwa bagisazeemu eyo wagindaba. Etuuka mukazi wattu otunula otya? Nze bampita ne babiŋŋamba and I was like ate kati nga nkubye how bitya. Naye bawuliriza because tebamala gasalawo. Balina okuwuliriza sayidi zonna balyoke bamanye ekituufu. Ne bw'aba muzadde nga omwana aloopye nti bankubye balina okusooka okulaba kituufu si kituufu. Naye kati bagenda obbiwulirizaamu bagenda obbigaayagaayamu omuzadde w'omwana nga naye agamba naye ennaku zino atufuukidde ekizibu awaka. Nagamba eyo case closed. Oli kifunyeeko awaka awo omwana wo nakukubira ku ssimu? No. But obayamba otya okubanga tebakikola oba mubateekateeka mutya kubanga bakwano baabwe babagamba ekirala nawe kenye mubayigiriza? I don't think balina bakwano baabwe babagamba. So far so good. Mikwano nate nga mubakuba? Tetubakuba. Bayibega masula omuggo eno n'omwana. Tetubakuba. Ate nga I really believe bambi bakakamu. Mbakangavula mutya singa baakoze ekisobo? Oyogera naye mu ngeri emulaga nti kyakoze kibi ate kyakoze naawe kikulumya. Kati munaabeerawo bwe mutyo nga buli omu alumya munne. Basically kwogera. How do you punish? Punish depends. For example, balina oba games abamu ze balina. You will not play those games naye mazima gali nti Katonda oba mwebaze sofa. Kubanga abaana bange siina nnyo kyenyinza gamba nti banyiiza nnyo n'empulira nti they are my friends kyekisooka. Lovely. And they can read and tell that leero nno maama alabika tali mu mood era najja n'akubuuza are you okay?
Is everything okay? Are you angry with us? Is there anything we need to do, or do we need to change anything? Ogamba mundeke mumpe mu space naye kuba omwana bw'aba asobola okusaba nti njagala genda kuzannya n'omukkiriza nti genda ozannye ate n'okukubira agamba nti waŋŋambye mmale essaawa emu oba bbiri essaawa ziweze kuba ateekamu alamu mu ssimu ti essaawa ziweze naye mbadde nsaba kunyongera eddakiika 3 n'omugamba kale ekisoke naye tosussa ate n'akituukiriza. Sirina nnyo kye nyinza gamba nti babi nnyo nti no. How do you control the relationship or friendship eyo gwe n'abaana? Because most parents balaba nti omwana ofuuka mukwano gwe wabawo akamanyiro ako. Abamu era bwe bakitwala nti wabaawo akamanyiro naye it's friendship also with boundaries. Bamanyi boundaries zaabwe. First boundary is my bedroom. My bedroom tebagiyingira nga bw'oyagala. Oli ali 20 yamanyanga nti alina space nti era bwe yavaamu ekyo n'akimanya. Bonna bakimanyi ffe waffe ebisenge byaffe buli omu you need to respect the other's bedroom. Si kumala gajja ng'opaala bupaazi gundi bw'ojja n'ogenda olaba bitalisoboka kuva ku bwongo. So konkona ate linda. Linda. Then I think akantu ako kalina engeri gye kafuula your room a sacred place. Even the children bagyegomba okugijjamu. So ekyo yekifo wetusoosa boundaries ezisooka. Ekyokubiri tokozesa bintu bya mulala nga tomaze kwogera naye. You need to respect everyone's stuff. Ne bwe tuba tuguze nga byakulya you don't just eat nga toyogedde. Bw'oba wafunye portion yo ask for more. Don't just go bino mpulira mbu abaana bagula buguzi fridge simanyi nanajjayo oli n'alya. How? Wait a minute. Fridge ya family. Nedda. Ebintu bigwidde waka. Nedda. You need to ask. Mukola mutya? They need to ask. Portion kikyo badotegeza ne portion. Anti kati wo wafunye ekikyo nti kati ffenna tufunye oba mbagabidde. Then you need to ask bw'oba oyagala more. You don't just go and begin getting. Kati ntuuka ate nga temuli. Tutuuke nga temukyali katuba tugenda gabana kulya tuti. No, you need to ask. Wow. You need to ask. Ekyo mukitandike omwana nga yakazaalibwa. Exactly. Kuva buto you need to ask. I think nange bwe bankuza nti tokozesa bintu byama togabana bintu tomala gakozesa kintu kyamulanga. Fe batugambanga nti oba obbye n'okubba. Kasooka okozesa ekintu nga tosabye. Oba oli mubbi. Mbala kyankaabya. Ayo pini iyo nenda mami ya Esther. Lwaki gw'ogirina? Esther wagimusabye? Agikuwadde. Oli mubbi? Oli mubbi? I know. Lwaki obbi? By the way ekyo kikaabya ne mutawani wange naye takyagala kuba. Naye katuyamba tuteeka mu ki? So you keep boundaries. Yes. You have to have boundaries. Mu relationship yonna ne bweba y'abaana ne bweba ya mukwano there has to be boundaries. Boundaries eziri clear naye nga tesi boundaries ezisukkiridde nnyo nti ate but you have to have boundaries nti ne sister waabwe naye ayina tabakkiriza kumala gayingira kisenge kira bakonkona n'abaga kati yingira naawe okonkona ewa sister waabwe nkonkona mwana nyinza okuba nga njala kulaba mbeera gye yeeyisaamu lwaki nkonkona ewa before twalinga tetukonkona but when she turned 18 we felt like now she needs her space. We need to respect her. Yeah, but before wenjagalidde wenyingirira okitegedde wenjagalidde ekisenge n'ebisenge byaffe temuli TV. TV communal center ddiiro kale waliwo ekisenge ekirimu TV naye ekyo kyo nga tumanyi basobola okugendayo ne batuulayo bo nga bo singa ffenna tuba tulina naye bino nti buli kisenge eky'abaana abateremu TV gundi ebintu ebyo birabika birina engeri gye byawula abaana jeno okuteera TV abaana mu bisenge. Kati oyinza okuba nga omuntu alina kyayagala okulaba ono si kyayagala okulaba. So how do you control mulamu kola ekirala funa kola ekirala naye teri TV mu kisenge kyo. TV mu kisenge obanga awadde omwana liberty okwawukana naawe abere muleeni ye alabe byalaba alabe ne byotategeera ekiro bw'aba yeebasa alaba biki gwe weebaka bo tebeebaka nga ssaako ng'agenda ateekako ebintu right n'obwongo tebuumala kuwummula
tive mu kisenge ky'abaana so inakubeera mu kisenge kimu okuyamba abaana n'okwatagana exactly ne mu ddiiro basobola ate era ekisenge ekyo kyabagenyi kyabagenyi wow I love that nali manyi nti bwe mubeera eyo mugobera nnyo omwana kyayagala kwabaga nti ensi ezo zisinza nnyo abaana nze ndowooza abantu babikuliriza nnyo abantu bannayuganda be babikuliriza abantu be bayisaawo embeera eyo naye nze ndowooza enju yo yeesooka kyemukkiririzaamu awaka wamwe kyekisooka then mulina okuyiga nammwe culture gye muzzeemu mugigattemu mugimaringe wamu n'ebyammwe naye tekitegeeza nti ate kati mukole bye mwagala kuba nkukakasa abaswidi ku baana baabwe babeera n'abaana baabwe everywhere batambula nabo naye batuukamu ng'ate bantu balina respect etagambika naye ng'ate ffeffe tulina abali bwe bati bafa abali olova abali awo abatamanyi tebamanyi lulimi lwabwe tebamanyi luno bali awo naye ng'ate twekwasa mbu ensi yakola ki yetufuula naye nze ndowooza nti gw'olina okusooka okubeera omukulembeze w'amaka gammwe n'olaga abaana b'ekituufu then nabo ne bagobera buno obuvunaanyizibwa buli ku maama taata oba mwembi fembi but most of the times tabaawo abaawo abaawo akola ffenna tukola ne ekirungi kye tulina nti emirimu gye tukola tubaawo ate era twogera nti tunyumya nnyo ng'abazadde kati nno bantu bano tubakoze tutya kati kiki ekiddako tukole ki nti abantu bano bajjamu tulina okukwatagana twalinayo omukulu oyo nga waliwo time watuuse nga kati tulina kwogera same language at times nga mpulira njagala nga ndaba kati oba taata akambodde naye nga nina ogguma kuba twakkiriziganya so communication playing a role nene nnyo mu kukuza abaana naddala Bulaaya. Communication, first and foremost, I think I would say love. You, the parents, the love you have for each other, the friendship you have. Kuba abaana bano bayigira ku ffe. Nti we muba mwekennyini mulina obusungu eri each other n'abaana bagenda kubeera bwe bati ani atwala sayidi eno ani atwala sayidi eri entalo ze mubeera nga bayimbi bafaani bapickinga sides naye kati the fact that muba wamu muli kitole ne bw'anaddukira ewa maama agenda bwana agenda ewa taata naye agenda kugamba batama abazadde abatama nga bonna boogera kyekimu so challenges ki abannayuganda abazadde abalina abaana e Bulaaya zibasinga okufuna mu kukuza ezzadde kati ekintu kyenyinza okugamba nti mu nsi gye tulimu bw'oba nga weesanze nnyo ng'okola nnyo n'otafuna budde bw'abaana kimala abaana basobola okuyita mu ngalo onoonya ssente chances are abaana bakuyita mu ngalo kuba abaana beetaaga nnyo omuzadde wano nga bato nnyo nga bato that is I think around kuva ku 0 paka ku 14 before groups come in even before 14 before group influence starts coming in kati olina okuba nga gwe influence yiyo gw'olagira gw'ogamba kati kino naye kasita bayingira mu group baba mukwano ne bw'oyogera baba bakyakuwulira tebikyakwata bakwano bange banaagamba batya bakwano bange abakola ku impressinga bakwano kati ate bw'abanga wamuyigiriza eno before kitegeeza agira n'afunamu ka guilt naye kabagamba we bati amateeka bw'oba wagawa nti nze toyingira oba wakanga zisuse mu ssaawa 4 akomawo mu budde sikusooka baba bawuliriza naye kati bw'obanga byonna ebyo tebyasobola kubaawo kizibu okubitandika si bwe bagamba akakyamamamera okagolola kamenyeka naye ng'obuzibu obusinga bwe ndowooza nti abantu baba bize nnyo ne batafuna budde bumala kugunjula abaana oba kuwabula abaana ate abalala ne babanga bali nnyo munnange abaana batugamba tetubakola bwetu abaana tetubakambuwalira nti tetubeera strict nnyo tetuba bakambwe tetuba biki munnange omwana n'abandi awo nga bagamba basomesa mbuno namugambyeko you have to because omusomesa ne bw'anaakuyita you need to stand your ground and explain nti omwana ono ali bwati ne bwati oba akola bwati ne bwati ensonga lwaki nkambuwala bwe nti naye si kugamba nti lwakuba nti ensonga lwaki nkuba ekyo tekijja kuwulirwa ensonga lwaki nkuba
nedda kubanga alina omutwe omunene ensonga lwaki nkuba kubanga nkuba nedda maama ewaffe tufukamira aganye ofukamira akufukamira is okay afukamira oba butafukamira whatever nze abange bafukamira afukamira okubuuza na biki naye ate si buli kaseera ate si buli wamu era nakyo kirinako ogamba it is okay awo ne bwatafukamira naye nga kwegamba tulina okuyiga ennyo okuba nti tuwa abaana obudde obumala ate n'okugezaako nnyo okukugira ebintu ebimu ogenda okulaba oluusi mikwano oba biki ebintu ebimu osobola obbikugira nga bakyali bato naye we bakuyita mu ngalo n'okuwuliriza abasomesa kuba tulina obuzibu nti tuzaala abaana baffe ne babeera nga baawukana nembamu omwana oluusi nga ali hyperactive really hyperactive nga basomesa bagezaako okugamba nti omwana we ali extreme twetaaga tumuyambe omanya omwana atatuula mu kifo kimu bantu basitula basikola ki exactly tumuyambe naye tunamuyambiramu omuzadde n'agamba osaaga si wange mulonda omwana wange mumulonda naye ng'ate ajja kumaliriza tasoma mu butasoma akwatagana ne batasoma banne awo kati ne batandika okukola obukoosi ne batandika okudojinga essomero ekivaamu ne primary oluusi emulemye kugamba bingi aninga pungali mu gangs exactly okaleese bulungi awo kuba kati bali baba balaba basikaninga baani ababeera ku bbala abatali mu kibiina mu time y'okubeera ku ssomero bali mu center bali awo batudde bakuba lwali balya swiiti bagera mu ngalo enkyamu olina ngo batambuza nga abagamba drugs kasente ate agala kasente kakati kaskuuta okaagala kaskuuta bazadde baganya okagula kammeka ne kati ngenda kuwa akantu kano bw'okantwalira wali kaskuuta okafunye ng'atandika ate bw'oyingira teri kuvaayo era awo kati e Uganda eno ewaffe omwana alina kasitaba nga empisa zibadde ennungi kikyukira maama kuba baga nti omwana omusirusiru avumaganya nnyina ne Bayibuli ekyogera kino kikyawukana eyo mu nsi zammwe oba kiri eno waffe yokka nti omwana bwe lwakola ekikyamu omugezi wa taata sisuubira nti awo endowooza bayinza okuba sisuubira nti wataata oba maama wabula amulina oba abalina kuba ne separation gundi nnene rate eri waggulu nnyo so abaana bangi abali ne bamaama dani bataata lwaki eri waggulu nnyo n'akaseko bannange kati maanyi ndowooza gasooka ekyokubiri abamu naddala ffe abava eno abasajja baba balowooza omukazi tawuliriza takola ki baagala batufuge nga bwe twali eno so nga ate eri tuli ku level y'emu sinakindi ng'omukazi yali wano sabula kuba basooka waggulu baana then maama then mbwa biki embwa esinga n'omusajja to some extent beba byeyogerera naye si bwe kyandibadde naye nga ensolo bazivaliwinga nnyo kati musajja atw ayinza okugezaako okweyogerayogerako nga ye bawuliriza ono zenamirako nga embwa esala bwe nali naye n'agamba naye naawe kakonde lwaki kalina gye kabe nga mukwano nako kalina obulamu kanoonya kamere kutwalira bwana bwako kazi okwa kamaama abaana banoonye maama nga bamuyoonye naye Ruth ekintu okisussa zinawulira nga ndaba nti waliwo kinoono naye alina famire emulinze okitegeera kati mulinda asale maama w'abaana naye addeyo asanga abaana be so embwa aseberi waggulu ku yinza okuba bwe babirankinga bwe batyo ababyogera naye nga basically omwana namba moja maama naddako maama kati that power struggle I think in the home ereetera abantu okuba nti ate fe abakazi tuwulira ate ensi ya Sweden kwegamba etijjisa omukazi abakazi balina amaanyi mukwano abakyala balina amaanyi ate ekirala abantu basomi kati bantu basomi mwenna mwasoma ndi mu level ezimu kaakati kiki olaba mukyala wano abeera ng'alinamuko omutwalo tona kyomugamba omwami tona kyomugamba
so kigamba kati just imagine kati wano ng'etteeka alimanyi nti bampuliriza bamuwuliriza maama ate nga obimanyi ndowooza oba ne naturally bamaama babeera nnyo mu bintu by'abaana nti meeting z'abaana bamaama kiki kino bamaama babaayo naye nga bambi n'abaami baplayinga roles zaabwe lwakuba nti abakazi babikka nnyo abaami ne babanga abaami tebawo oza lwaki ensi eno yakola bw'etyo okuba nti abakyali basoosowaza waliwo kye baali balaba nti abaami bano bamanyi otutuulira simanyi oba nti bwe kiri ku history gwe nasomako w'okusoma abakyala baalinga babeera waka nabo babeeranga waka naye baatuuka time nga balaba nti abakyala bano babeetaaga especially mu voting kuba abakyala baalinga tebalonda edda ekyokubiri nti nabo baba basobola okubeera work effort babagita effort nabo babeetaaga okuba nti babongerako ku bantu ku bakozi be balina kakati ate abakyala otumanyi bwe mugambe genda ku ssomero olabe tajja bizanyiramu ajja kubisoma bamugambe nti kati yingira wanajja akisensera nakolera dda n'omutima gumu mpaka wekizaala okitegedde kati abakyala be batuuka okukola kye bakoze bakiteeramu ddala nnyo nnyo definitely bo tebaliiko nti kubanga oli mukazi tookole buli omu afunye obuyigiriza obumala bwe beetaaga oba ayina kye beetaaga gwe batwala so si bino ebyeno ntinaha omukazi omutaddemu eyo position omukwano omukazi omusanga asala emiti omukazi omusanga ali waggulu akola masannyalaze ali ku masannyalaze omusanga ali ku nguudo kaakati omusanga abajja ng'ali serious nnyo abajja mayinja kuba abakazi bali beekolera emirimu gyabwe tebalinda naffe Uganda chance okutuuka ku eyo level kawulaase ne prime minister ne vice president naye wona abakazi mpolampola tujjagenda mpolampola parliament ya Uganda okitegeera tigenda bikyukakyuka so with time nze ndowooza nti baalaba nga work effort eyo bagyetaaga abakyala okubeeramu nga balina obwongo obusinga ne kubw'abaami so kyebivuddewo okuba nti no divorce zeeyongedde olwokuba nti abaami bagezaako okwagala okulaga nti Uganda omukyala abeera wansi w'ebigere by'omwami kale mu baffe naye nga generally nsi ya divorce nnyo si bagwira bokka naye omuzimu mugusabire gwe gwetaaga okusaba naye ate ekizibu tebasaba awo baga nti ensi ya divorce nnyo serious mugera muli bafu muli mwawukana omuzimu gwetaaga kuba baawukana ebyaddala kati ekikulu okulema okukwatagana okutegeeragana kati jjukira nkugambye abantu bakola nnyo kati weesanga mukola nnyo naye mutaka nsimbi ono tugabanye tutya ebintu bino ani asasula ki ani akola ki awo waleeta leenya waleeta goziriini dayipa z'abaana zizo abaana bange koza ngenda mutuuma kalibbala bwebanga siye kalibbala dayipa wali kuba kati mumanya biki bye twetaaga okukola awaka bino nti kaakati twetaaga ebintu bya mitwalo 3 leeta gumu kitundu leeta gumu kitundu nedda mukwano ninawe 5 bw'ogula ettooke nga ngula emizimu ate kaakati n'osangayo ng'omwami ye we ziba mulina 3 ye ayagala aleeta 5 mukambe yambala akaleega tolaba bwakutama etolaba bwatuuka obuli n'agamba omwami yakkola bw'ogula entebe ne dining nga ngula dowa mat bw'ogula fridge n'ogula kuuka nga ndeeta steel wire nedda bw'osasula school fees n'osasula ne requirements nga ndeeta brush ekuba engatto so kakati nga tukomyewo mulimu gwaffe guno ogw'okubeera professional teacher wakolako e Uganda ne Sweden how do you compare the two? First and foremost nze neebaza abaswidi okuba nti bampa the opportunity okusoma because nalinga mpulira abantu nga bagamba mbwebweru abantu balina bye basoma okusoma kuli wano ffe nga tusomesa wano tunyumirwa kutikka butisi naye bw'oddayo n'osoma ofunamu olaba enjawulo ekisooka mu nsoma ng'omuyizi omusomesa omuyizi there was a real big difference. First and foremost nga nasoma okumanya lwaki education system eringa bweri eyawano oba eyeri ne bakuwa history yayo yonna okutuuka ku n'omanya nti ensonga lwaki tusomesa bwe tuti ensonga lwaki levels bazigabanya bwe bati ensonga lwaki tulina nursery primary paka ku 11 obweti
kuba kati nkakasa nti wano obuuza omuntu lwaki tukoma ku P7 tamanyi lwaki tukoma ku S6 tamanyi lwaki tulina kye bayita O-level tetumanyi but there you will get to know exactly lwaki ate nga basomesa nnyo nti teaching methods zonna ezisinga ziva out of research nti research methods zino baazikola eno method nnungi nti bw'osomesa abaana ng'obasomesa ku formative kind of education gye bagezaako kuleeta wano Uganda kati nti mu accumulating omwana biki byakola then ne muulaba ali atya kwega basically teaching methods zonna omanya lwaki zikozesebwa kino kikola lwakuba oli teacher oba it was part of your learning okufuuka teacher weeri personally nali saagala kufuuka teacher originally kuba nali nsomeseza ano nga mpulira kikutuuse kati nga njagala kugenda mu counselling because I did guidance and counselling na wano I did a degree in guidance and counselling naye natuuka eri empapula ne zibalemu okutegeera lwaki kati bo tebalina guidance and counselling kati guidance and counselling gwe balina would be like career counselor ne babeera ne counselor oba wa ku mirimu oba psychologist and psychologist kati wa wano yo oba tonnasoma oba otandika butandisi psychologist osoma 5 years oba ogaba n'eddagala obanga doctor exactly oba ku level yemu ne doctor ogaba n'eddagala and you study a lot you study the brain you study this bingi it's deep kati ate nga bw'otunuulira ezange zentutte ziyita kuno bwe ziti tulinga balinga abaayisa ku ngulu bati so bafeiringa okufuna we bakiteeka kati nensaba nengenda nempracticingako career guidance mu ssomero we nali nsomera olulimi naye ne baŋŋamba kati ne banjagala ne baŋŋamba olulimi manyi tugenda kukusigaza amasanyu after 2 years nga naakajja bansigaze natugenda kusigaza naye condition eri bweti ebibuuzo byosembayo okukola olina obiyita otabiyita omulimu gukulemye okwano nabigwa nze nali seebaka excitement yansufukako I was like this cannot be true sente nga nnyingi bannange kiki kino mukwano nabigwa naye neŋŋamba let me pursue nentandika okunoonyereza how do I apply ne applying ku university 2 times nga njagala career counselling career counselling nekirema nga nsigala ku reserve list marks ezange zigaanye okuwera ate no nga nnyo oba oyongerezaako bwongereza not from the real beginning gye nali nsabya nga olina okuba obadde okolanga musomesa then you come in but saafuna then lumu mba ndi ku mulimu kuba nali nga nkola mu nursery schools mu primary schools nga ngenda nenkola as a caretaker for the children abato bano oba just generally like a caretaker or a support teacher in the classroom naye nga tosisomesa sikirizibwa kusomesa kuba sirina bbaluwa kati ng'okolayo ki support omusomesa bw'aba asomesa bweyambako wano bakugambye gatta kano katereze katule bulungi kaconcentrating exactly nga byobeeramu oba eno mu nursery mu baby balidde beebase bakoze batya ejiriawo bannange kyusa dayipa batereze kano kalumye kano kaka abo sweetheart that's what I was doing but one day bandi ku nursery emu mukyalo omu naye ng'avudde mu kampani gye nkolamu nga jambuuza naye Irene nawulira ogamba nti oli musomesa lwaki okola ki ne mugamba nti ndi wano tondaba nagamba waloloozezaako okugenda okusabako ku Stockholm University ngamba nga ate bampa kinkoleyo ki nagamba mukwano nange gye nsoma ngamba olimba osoma ng'olulimi olulwenda balufunye okusinga olwange ninga kati ate ono asomayo biki atulekemu muganda ngamba gye ndi nsoma naawe osobola okubisoma nemugamba gundi website ng'agimpa nga nginoonyaako mwana tunga bituufu by the way abasomesa ddala basobola okuddayo ne basoma jukira the education is free yes nga ngenda nga applyinga nga bankozesa bibuuzo nga mbiyita kuba ebibuuzo bye baatuwa bya lulimi obiyise bino n'olusobola olwa university nedda olulimi olwa university kuba nasoma olulimi olusookerwako
olw'abagwira nendumala nensoma olwa high school. Olwa high school bw'oba olumaliriza lulina okuba nga the third level osobola okuba nti ogenda ku university. Byanjawulo. Olulimi lwawukana. But it's like professional language. Okay. Like osobola okuwandiika real tough articles and what. Kati bwe tutuuka ku university okola bibuuzo nga bagamba naye tulina okuddamu tulabe mukyamalako tukugradinga tutya oba twetaaga okwongera tukugumyemukko. Batukozesa ebibuuzo ne bampisaawo. Abamu ne basookera mu myezi 6 gya kuyiga lulimi. Then ffe ne batutwala mu class ey'okusooka okuyiga okuwandiika. Professional. Olulimi vocabularies. Exactly. Nengisoma nengimala nencompletinga, but it's more of completing, like adding on to what you already have. Naye kati bwe bapimapimamu empapula zange ne baŋŋamba kati gwe mukwano tukuzza mu primary. Otyo? Ne bantwala mu primary. Naye ng'ovudde n'olina degree e Uganda? Kati nali diploma teacher. Okay. Naye nga degree ndina mu counseling, guidance and counseling. Kati awo wewaava kalumanywera. Ate atya? Anti kati oli wa diploma tosobola kugenda muso ne banga ate n'ebirala nga babigattamu byogamba nti osomesa fine art. Kati banoonyaayo ebirala byogattako babigatteko nga nabyo tebabiraba kugamba. N'obasobera. In the end natusirikiramu ne ŋŋamba naye tusoma naye oluusi bw'otuuka n'ova wano oba olina okwongerako okusobola okufiitinga obulungi. Oluusi olina okwongerako. Kati bw'ofuna omulimu nateka okuba ng'osomesa. Nenge gye twalinga wano omanyi kati ffe tulina wano system nti abasomesa sciences bafuna nnyo. Biraba kati. You know? Kiri kitya ye Sweden? Kati Sweden okusoma kwayo kuli bwe kuti. Nti omusomesa wa nursery asomera myaka for example 3 kati n'ensasula ye bwegenda. Okay. Kati owa like form 1 up to form 3 naye ayina emyaka gy'asomera tubaleena era naye n'ensasula ye. Kati bagenda bongeramukko katono according to the level. So not really nti kubanga gw'osomesa sciences or something, no. Tebiriyo. Amaanyi ge wateekamu ng'oli mu ssomero geego ge gakweyimirira ate bw'ovaayo still enkolayo gy'okola naye erina okweyimirira. Nti bwe mba nkola ku mulimu mukama bange ne balaba nti muntu ono nga bakwongeramu. But at the same time ne bw'oba osoma ng'okola you need to upgrade. Olina okugenda ng'oyongerako upgrade yourself, update yourself byonna. Buli lwa updating eri mu system nga bagamba omuntu ono ayongeddeko kano. Twongeremukko. So that's it. So singa osinkana minister or education, what advice would you give her? I would explain to them that it's really unfair for these people that do almost the same job. I've been here, I've been teaching before 10 years, I told you. Naye nga bw'otunuulira results aba sciences ze bafulumya ngambi aba arts bafulumya results nga nnungi. Kati bw'oŋŋamba otya nti oli yasomesa nnyo notasomesa, lwaki nabo tebasomesa nnyo ne baba nga abaabwe bayita nnyo? I think we just need to put people on the same level. Tuleme okuteekawo grades zino kuba ate n'ekirala emitwe gino gyawukana. Ojja kunsanga nga nze ompoza mbu kubanga wa sciences. I think I should just say it's a mentality. Yenfu kuba n'abali mu leadership balabika sciences zaabakaluubirira. Kyebaba balowooza nti musomesa wa sciences wa kabi nnyo naye omutwe gwe kye gusobola naye tegusobola arts. Kati sciences ze afune ssente nga nnungi n'owa arts naye afune ssente ze nga nnungi. Period. Yeah, statement iri badde nzitomu. Ndi abali mu leadership like sciences za. Nabo zaabakaluubirira nawulidde jjo weeyose ennyonyi ng'aba nnyonnyola. Oyo muveeko mwana wange. And he's a science student. Mukwano. And yet he's doing arts now. Bibeera bizibu. Oyinza okuba nti maybe tebasinziira nti olaba twali mu COVID. Bali beetaaga nnyo abantu abali mu science. That's what I think. Ndowooza yange. Nyinza okuba naye ekirowoozo n'ekyo kyatandika dda kubanga
2012 I think bwe batandika okuba nga bavaayinga nnyo for science teachers okuba nga bafuna ssente nnyingi. Nzijukira nali awo Kitebi wano nga wenkola abasomesa batandika okuba nga bo kati baba boostinga bano and we are like yeah, sincerely speaking why ate n'abasawo baffe bonna omusawo lumala why omusawo lumala ayitamu why abantu mubasasule busasuzi bulungi onna kibanga kwatanga abaana kati nina abaana 7 naye nga waliwo oli olukusaba ekito omuweerawo kati nabano bagwamu amaanyi agambe kitazaffe tetulina mugaso tulina mugaso ze kyema ntunudde nga omuzadde naye nga ddala ensi etambulira ku sayansi kwokka nedda ensi tetambulira ku sayansi kwokka kubanga n'aba art babeetaaga kubanga kakati naye kakati bo abasayansi abafuna ssente nnyingi ezo kiki ekiri extraordinary kye bakola mukwana bava controlling obulamu butya nti wano nkupadde ku example ya covid bali beetaaga abasawo naye buli omu musawo ba engineers babeetaaga nti kati ba lawyers temubeetaaga balooya tubeetaaga abali mu business temubeetaaga nate ngera economy ogira kwetambulira exactly nti kuba n'omusawo tajja kusobola kubeerawo nga talina muntu arunninga business tajja kubeerawo which means we need each other. Aye n'omusawo ayinza okuba nga yawasa mukyala nga yakola art nga mufumbira kubanga kati chefu aba yakola science. Naye mukwano njagala ombuulire omutunzi w'engoye lwaki omuyisaamu amaaso for example art teacher lwaki omuyisaamu amaaso omanyi ssente mmeka eziri mu kutunga engoye ezo omanyi ssente it's just valuing everybody's capability buli omu waali mu valuing ayina omugaso mu ngeri kati mmwe abazannya ku stage mumanyi emiranga gye tuba tukaaba nga tuli eri naye bwe tujja ne tulaba emizannyo ne tusanyuka stress ng'egenda. That is your ability. Obeera mu mwa gw'omuntu atasobola kwogera. Ayina bukola art. That is your ability. That is where you lie. So tonyooma nti ono wa science ono simanyi kuba ndaba ne gye tubeera eyo n'abasciences n'aba arts bonna bafuna ssente nnyingi. Political science science abawaaki kubanga I think abafuzi mu politics bali mu arts kigambo kye baateekamu science. Anti n'amawulire baba ofuna degree ebeera mu science naye ate ngera art. Exactly. So I would recommend nti bonna abantu babavaluinge kyekimu. Ojja kusanga family emu ng'abaana bonna basoma arts. Kati eyo family banfu tetubyetaaga mu Uganda. Okitegedde kati maama tubasuule kubanga bo si ba science. Wate ffenna tunaafuuka ba Albert Einstein. Otegedde. So nga tuwumba what advice like omwana ali eyo agezezzaako kubanga afuluma Uganda egaanye afieko nnyo ku applying for a job biganye by the way tunatuka naawo kana okukambadde nkerabidde katini kyakutwalira bbanga ky'okuyiga Oluswidi kyantwalira 6 months nga maze level esooka ey'Oluswidi myezi 6 nga ngimaze mu myaka 2 nga maze Oluswidi lwa high school. Okay. Then nga ndi ku university. I also understand what omanyi Luswidi. Toli mulimu gujja kukola. Is that true? Tosobola kukola Sweden. No, osobola kubanga we nagendera nina mukwano gwange oba neighbor wange twagenda naye nga agenze mu bufumbo bwe somewhere naye because of the type of job gye yali akola ne bye yali yasoma yafunirawo omulimu mu bwangu nga tamanyi na Luswidi nga tannabaduyiga kimala. Okay. Nafunirawo omulimu immediately naye kati nze nentwala the longer route. Okay. Okay. So osobola babaamu mwebali naddala abantu bali professional bangi babaamu kati osobola okubeeramu nga toli professional naye oba ojja kukola mirimu gitali mirungi. Okay. So advise eri omwana omuwala agezaako okutandika obulamu akufuluma mu Uganda agezeeko ayina abalala already ali eri niyo okufuna omulimu kikyaganye so stress depression and stuff ali eri ng'emirimu giganye. First and foremost I would advise them to keep around bannansi bo mbu balina enkwe buli omu tasobola kuba nankwe mbiwulira babyogera naye buli omu tasobola kuba nankwe tuli baawufu abantu ababi babaayo but you cannot generalize nti buli omu mubi kuba mu bantu abo bonna keep a low profile obeere awo obeere nga
gwe muyizi olyawo oli muyizi wa mpola mpola bakugamba kino yiga londa mutoolamu olabe ki ekikuyisaawo so you cannot generalize nti bonna babi ababi babaayo n'abalungi gye bali beera mu bantu osobole okufuna ku advice naye mu byonna gezaako okwenoonyereza also information bwe tuli kati tuli ku mulembe gwa digital nnyo osobola n'okubuuza ChatGPT tibannange nasoma bino na bino ndi mu nsi bweti kati nkole ki where should I go neku directing anti bogenda wano you can do ABCD so keep around people so that mwewa ku magezi bakuwa ku magezi that's number one keep around people obutayingira into depression because mukwano depression is real ate waffe real because of the situations we go through in order to break through and because of the weather depleting vitamin D and lack of vitamin D leads to depression. It's part of the leading factors is depression. Yeah. Okay. So keep around people. Tona kuwala and ask. Be open. Be free. Talk. Totya kujajinga kyogere anakuyamba kuyambe anakujajinga jokes on him exactly ate bw'obuuza oluusi bakubuulira offices ezimu gye ziri ezisobola okukuyamba ebasobola okukuyamba n'obotola ate ayagala okufuluma naye nga biganye atunze ebintu byonna kati awedde wabulayo kennyini kwetunda awo kati bannange oyo nno naaba muzibu buli kadde yeegezezaako kubanga obuzibu obuli mu kugeza okulwana ennyo ogende ebweru ng'ate tomaze kutereeza oba ne wejjako buli kimu wano onakuwalira obwereero nga tonaba kumanya na gy'olaga tomanyi nti naye onoobeera na bulungi lwakuba abantu balowooza nti buli agenda ebweru kya bulamu buli eri mukwano bebisawo bya ssente osanga ku street mukwano ku streets ondaba nti kati ntudde wano nsobola okunyumya n'ajamu ekisumulo n'akireka n'ekisumuzo gwe n'ovuga buvuzi mukwano singa nkubuulira the first years that's another story my period from the time when nayingira student paka lwe natuuka okuba nti kati nteredde mukyala naabo boogambye simanyi abantu bazibu nabyo byonna ebyo byonna gyebiri naye you need to be focused. You need to know what you want. Watuukira olina omwami and stuff. Story nazo ndala nazo gyeziri eyo singa ze wabuuzizza ezo nazo wandizifunya nazo mu bwazo. Tuwayo akati nawo zitunyumizeeko like omulundi omulala. It's another story on its own. Yeah, breaking through. Manyi for you atuuse eri ng'already olina woolaga mukyala breaking already through. olina kawe wave. No, that's not exactly the way it was for you. No. With a man. No. Nsoniraako kato. Kyenyinza okusooka okugamba kisinziira omuntu ozza otya otuuka otya patina wo musanze ayimiridde atya gyozze kati n'obulamu bwe yabuseetinga atya awo kikulu nnyo bw'osanga omuntu ng'already yaseetinga base bulungi nnyo eyinza okuba walkover oyinza obutatawaana nnyo naye kati bw'ebanga base teyaseetingibwa bulungi oluusi kiyinza okuba bwamu ebuwanvu n'ebikko. So wasanga bukyali? Yeah, because my own issue was mainly accommodation. Okay. Accommodation in Sweden sinnyangu. Omwami yayita asulawa. Baga the green grass will be our bed. Yeah, it wasn't easy. Kati watuuka nga tosobola kusula mwami waasula? No, nga wabeera wetubeera. But he was living with a friend. Okay. And that was very, very inconveniencing. Mulenzi muwala? Mwami. Very inconveniencing. The person is a good person. He has a very big heart. But with time, things became terrible. Nemufukanga burden? Netufuka burden. Netufuka burden. Na getting into his relationship with some other person. Omuntu n'ayagala kuyingirawo. Kati ate kugamba oba mbiwulira yuko abantu abasulanga bangi nnyo mu nju kati naffe twali tufuuse bwe tutyo
Wow. And I could not stand it. Ate nga abakyala oluusi temukwatagana buli omwana owe w'amaanyi. Mukyala ate kakati nga these are people nabo bennyini abankunyanga nabo baali tebalina banampapula. Kati basically ndowooza nga balinamu ku bujja. Ndowooza ekyo kyo sikirumamu ne bwe bakirecordinga nabo bakimanyi. Beemanyi because I was hurt, badly hurt by these young ladies. But anyway, omugezigezi oyiiya, so I started looking for a place. Lwaki toloopa omwami bano bancunya abantu akole ki enju ye ayogereko ne mukwano oli akole ki ali mu mukwano ali mu mukwano bamubuulira aba akyategeera omuntu gwosobola kuba amagezi ali mu mukwano mu byobufuzi tomu amagezi bambi mukwano awo nga tebikola. So I had to look for a place somehow so I was able to link up with another lady nafuna wanfunidde. We got a big house ne tu shifting out. Kati mukwano gwe mwamugaba muti tugenda and it was actually time we moved out. We got another place ate naye ne tutuukayo ng'enju eri mu kooti nayo ne batitugamba bambi paaka up and leave naye nga newe tudda tetulabawo. otonafuna lubuto lwa mwana wa kusatu mukwano nga tutuzunga n'obuntu bwaffe tubulina obwana bwaffe. Mama nze nakubirako ku poliisi nga nkaaba ngamba naye ngoze ntya batugobye mu nju tugenda kukola tutya where do we go aba social mutuyambe mukola mwekwezo kwa bamutoola mupangise munoonye enju gye mupa ng'enju zirabika nazo tezirabika. Katonda ono mwesiga w'amaanyi tayerabira bantu be ne mumumanyi mmwe okambe temusaba eyo. Kusaba kubaayo naye kuli complicated abasaba batono kyengezaako okugamba batono kati nze mu ka area we tubeera mu church bwe tugendayo nze okuba mu bantu nga 25 ebirabo kati newereye obwana bwe ne mutambula ku street kati nga musula wa mufunayo mweggama shelters biki tetwavaamu mu nju. Kati eri mubeera mu line like not line wait nti etambula naye mubeera mu lunyiriri olw'okufuna. Kati weewandiisa n'obeera mu line y'ennyumba exactly somewhere. Naye kati company eteekayo enju almost every day. Different companies ziteekayo ennyumba nti kati eno enju egenda kuba vacant time bweti. Naye size y'enju bweti. Ate tojja kugenda ku buli nju ogimaayuukireko nti enju aga. Kati eyo muli bataano enju temujjaamu ya bisenge bibiri. So you need to look to apply for what is proportionate to your family. Kati nga nebakasa 6 nge list y'amayumba efulumye esooka. Ne make sure nti registering ze. Then nezuka by 12 list ey'okubiri lwefulumira. Ne registeringa ate awo nzituke ngenda oluusi nkole. Naye somehow I was stress yali ate nga bwensoma but the stress was high. Naye mu byonna nasobola connectinga ne nannyini mayumba ge twali tusulamu omukyalo oyo mwe twali tupangisa. Nenjogera naye headinga n'akimanya. Kati ndowooza ng'omugezi akuseetinga naye natakigamba directly. Ng'enju baziweereza every now and then and I apply. Then ne batuyita kati mujje mu viewing ennyumba. First house na excitement yansukako kwata dating ne tusuba. Second time ne batuyita ne tutawangula. Third time nenga kati omugezi tegeka documentation yo yonna email ogitegeke nga buli kimu wakitaddeko buli document gye wetaaga ogitaddeko naye batusettinga ne batuwa enju 2 kuba enju eno bali batuwadde limited time batugamba mulina ogivaamu on this date nga n'ebintu tubisibe tubiri mu box tubuukize store gye tugenda obitereka. Kati enju ne ziyingirawo 2 ne za applyingira ne batuyita tuziviewing same time enju 2. Kati ne tugenda ne ngamba mama omanyi tetukola nange sijja kukola ku 8 ffenna tubenga tutuuse ku sport team 8 ali kwena mukwano saalinda na kugiyingira bwe zaako na saa 8 nga baggula olujinze nga mpeereza email tuzaagala zombi. That is how we got one of them. Ne batugamba nti kati enju mwe muli ku top ya list documents zammwe teziwera. Toyina permanent job. Ne Mr. Tayina permanent kati tubakoze tutya. Bannange.
Nenoonya nsekembi nga naabula. Eyo viivyaawo. Nenkola buli kisoboka ne bigaana. Neneegayira mukwano gwange omu gwe mmanyi nti munaye gwe oluswidi olunsinza. N'agamba kati wandiika by'oyagala njoge kati nga n'obwongo tebukyakola. Kale nagaaniye Mukama okusaba nga kwannema ennaku ezo. Nansoma Zabbuli 23. Nenfukamira nensoma ne nga Mukama. Gwe byonna gw'omanyi. Naye mba ndi awo nemala okusomesa ssala yange nenkubira omukyala ne mugaana okimanyi ndi musomesa. Wonna omuntu emirimu giba weegiri newankubadde sinnabeera permanent naye nja kutereera. Of course sisobola kubulwa bya kukola. Mukyala nampuliriza mba ndi awo kamesagi tiririre nje mugifunye. That is how we got the house. Wow. But after struggling. I know. Kati wano byanguwa nga binyumizibwa. But in reality. Ng'emigugu giri wali mu korido. Mama wakisidaye waffe. Natuukako kaawo. Obanzireyo naye kati neebuuza kati nzire ate ntandike kutu ate na bino anyway. Mukama yakola abakazi. Tuli bagumu. Yaweza yajja oluvannyuma nga yalwanagana n'embeera. Yeah. Of course he would support the financially and biki. Naye kati that pushy gundi. Wabula bulubi Mukama bwatuwa nga tuzaala. Forcing okukola ebintu byonna n'olaba. But I think I'm also an aggressive person. I'm aggressive when I want something. I go for it. Pushing and how do I maneuver? How do I get there? Hope it was beneficial. Nange nsanyuse. Sangalo omukyala ayize omwe yembeera kubanga naye osanga agiyitamu right now. Ebyaddala I didn't see this coming tea. Osobola kugenda ngwe naye omwagala. Ate anobonaabona nga abagenda bulijjo because embiwula mu bantu agenze bugenzi talinayo gw'amanyi. Kisoboka. Wow. Kisoboka. And I think sometimes it's what leads to separation. Abantu abamu batuuka nga they can't stand it. Yeah, it's possible. So ndabira abaana. Ngenda bakulabira nange nsanyuse nnyo okukusisinkana, nsanyuse nnyo okuba nti nfunye opportunity okuba nti njogerako eri abantu. Bwe banga nina kye njogedde kye bayigamu, kye bayizeemu, kyebaliza. Naye nga bwe obulamu bwe tutambuliramu. Naye nga opportunities emirimu gye ziri. Nnyo twapulayinge mingi ku website tugende tuzinoonye emirimu esuden gyegiri kubanga percentage y'abatakola ndowooza eringa 9%. Emirimu gyegiri naye okusoma kukulu nnyo. Okusoma okw'obukulu bannange tweyanziza nnyo lwakadde atakumbira mpeera bankuumire Ruth Kalibele Bwanika mubeere bulungi. Ciao.